Program Zula Amazima watu ingi dao na tera lunaku lalanyo banani mbade dudeo na ukudiamu chikuchale chino chivaita mtasa kwa kubwa chati echa bachi jita gwenzi wama ngoyeno bachita kaulongojo mangweno kaulongojo mbade dudeo ukudia kaulongojo ne mangweno kaulongojo na yeno watu yotuza tuli kuchalo kaulongojo watu yotuza naku zivade ziseo miezi zivade ziseo ko na ye tumaze ni tuja mbera umaru kwa kando kurava na tutanya insonga mnyongero kwebaza abantu mwanamu abatu lava ku YouTube yafe abatu lava abatu sinzira Oman Qatar Abu Dhabi Kuwait USA Bungereza wherever sina sige sinayo ba labi abali mu Switzerland Finland Afghanistan okubanga mula wa program yafe mnamu abasinzira wa ni Uganda singa okola banange wetuli enkuba era tubadde wakola program eno wabweru naye enkuba netuzingako netugamba oke kati ngire munda tuchimalira munda sobo mungu rachibo yaganga akuba te mugamba ate bano bache bikuba kibuyaga amundi nyo wabweru so program eno mwajiraba ebange lise ne mulaba naye naje bivudde so nabadde ndiyao ngabo tuchikola bulijjo bana balizine bantukirira naye wadde ndi mugonvugonvu nabadde mulwadde nene ngambo waye katugende kaolongo jo tumalibize insonga so mwe abatamanyi kuchenjogerako kino chenjogerako kansoke mbatwaleyo ko flashback program eno naye naje yava then oluvanyuma tukomeyo tulabe chi ekigenda maso Yes. Wali ngato naba kuzala yes. Wali ogezezako kwetambulira ko nuuza bizibuchi bakinonya ninonya omwana twanonya omwana nagana simanyi kyali kivudde kukina ye nalabira awo katonda ngalinyambye nganange enfumu nenzaala omwana yasooka yali mulenzi yali mula yasooka yali mulenzi kati bwenzaala omwana oyo ebyembi omwana nanfaako Ekibanja kyebaagala okugobako kyenkana kitya? Ekibanja kiri mu yiika emu n'ekitundu. Kuba era nafunako okusinziira nti saalina mwana bampaako ekintu ekinsaanidde ne bali ne babawo ekisinga obunene. Bali ne babawo ekisinga obunene? Yes, ssebo. Okay. Kakati ng'oggyeko ekibanja olina ebintu ebirala bibatwala? Byonna babyagala nange okunfulumya. Ennyumba yonna bagyagala ebintu byakirayi baŋŋamba ntambule ŋŋende ntambule nga bwe najja. Kakati bo, ogezezako kwogereza ganyako ne mukyala mukulu, mukyala muto. Mukyala munnange bwe mama w'abaana. Bwentuukayo okumunnyonnyola ng'amba naye abaana abagamba era ndagira wamu nga naye anyoleddwa. Naye abaana mbu bamulemye. Abaana bw'agezaako naye okubagamba ng'agamba naye bamukambuwalira. Tuli bakazi basiraamu era twali tukimanyi nti baffe alina okubeera mu bakazi abasukka mu omu naye ye baffe mu Allah mu kumujjulula ffe twakimanya nti tusigaddewo mu maka gaffe ate nze mu kujja mujje muganda wange oyo namusangawo era tubadde tuli bulungi nnyo nga tewali ensonga yonna abaana abange bava eno bagenda eri ne basiiba eri bazannya bali emmere bakola biki bakola maama atuwadde emmere onze nti ye Nange tata wamu okugenda okundeeta wano muganda wange oyo namusangawo ne ssente zaagula wano ye yazikola nze muganda wange butyanzijja wano tetuyombangako wano tanvumangako tanyombesangako emmere wa gitemana agindeetera wano kaakati mumusindikawa mumugoba alagewa yabakoze musango ki ogumugobesa abaana nange kati bansobedde abaana tebawulira bw'obatuuza nti bannange mujje wano mbabuulire bwe kino na kino ng'olwo batambula nga bagenda Ya
I don't know what I'm saying. No, you don't come to the team. No, no, Ebe stebige na kuunga saa Mwanya batu wabekabe kumbo kwele na ba Barere na bo, mseta anga No waya ganea mutuwali Kwa mwuri ya gasi yao na au Mutuwali Mwanya mwalekane ba umula mirembe Bagende, wanu wabwe Atamu saa jafu Mkufuza gwenjaro wanu wabwe Mwange Otia Kukwa na yani ya soka o Kukwa na yani ya soka Kukwa na yani ya soka o Ya mwleta ya bao Ya mwleta ya bao Mwanya kuleta wa Mwanya kuleta wa Okay, ndoza ebintu mubirabye abana balezi batukwatire jambia bekalakasa bayogere ebintu bingi nnyo just agenda kuddamu neze nabagamba ekintu kimu nti waggulu omumanyi wabeera omumanyi ate ku nsi singa embazi yewaata ate singa bannange ejirita talina nayo mugaso because akajirita katono nnyo naye olaba nga kalina omugaso nakukwata embazi si yewaata kitegeeza buli kimu kya mugaso ku nsi kuno nyongera okwokuba tageeza nno ndina mutesikola So, abatana wa subscribing ku channel ya Fayazula Mazima Express genda sa zino subscribing kwa na wiki so tugenda gena straight away amanya gamwe by the way banga bena amanya gamwe nagera na begera bila sagara pazi mwangamba ni mukuru kumwe oliye mukuru so kakati wa mukuru jema liko sebo pazi mwangamba kwa musika Mbera yetu nyigereza lokutoka kuunga bonda ko gudde bona Okay anyono ono pozi yani Oyo Yosef Musa Musa Assalamu alaykum bato sala sala no kusala bato sala Sala Ngo ngo ali mukaka muchiji Mbera nyose Chichi Musa By the way, Musa wamuna wanga akoze bwati mpula bya flashback naye kasoke wale bigambo Musa bya yogeranga muri ebyankanga bya vumanga mama we kasoke ndukudize yoko katono nnyo mutesokola bya kasukire yoko bisatu binawe biti abantu bamanye Musa tudde wano wizo nokulowoza si ono ensi ekyuka banange ense kuba Kuri kyinjego kusomesa oya sinyange yafa yafa bamanye muzibu ya kusomesa ko yaga yafira mu rutaro Sina wana. Kwa nyimbo tupekaba lionga bengo mbere na nyabwe. Jamhuri ya. Jamhuri ya. Wewe mwenye kokenya mwe. Utikwata kama nyabwe. Unashikana na nete kali ya kitangere ya pera kumachana havura. Ebe stebige na kuunga saa. Kwa nyimbo tupekaba bengo mbere na nyabwe. Barere na bo. Mseta anga. No waya ganea mutwali. Kwa mwuri ya gasi yao na au. Mutwali. Mwese mubalekane ba umula mirembe. Bagende. Wanu wabwe. Atamu saja. Kuvuza gonjaro wanu wamwe. Wange. Otia, kukwa na yani ya soka o Kukwa na yani ya soka o Kukwa na yani ya soka o Ya mwleta ya vao Ya mwleta ya vao Mama, mama Kabu yame kukwa na yama Kukwa na yama Kukwa na yama Kukwa na yama Kukwa na yama
ngazakura bakumurambo gando yiye ofuna bisaje bilala bando amusula mazima bano betugenda okoma ko tetugenda kusuka uwanu mwe mugenda kwejusa tejo waji jenyabu genda njizayo wataka demuyega bakuzira asizayo basubula njizayo ngobo mulago ovuze antu kono mwode nako mwenda ngavudde wanu nyiji mwenda zona zachi nze ngo musika malopo mwenda zona zachi mwenda zona zachi nako mwenda tubira mwenda. Aha, kakati yo muzo botogera ko kati ndoza mule. Nebo uli ndoza bokuwa flashback bo wali buzibu kiwaliki. Checha liki. Ntaka nyo kumanya buzibu kiwaki mu mpise kali. Buzibu bwo. Buzibu wali wa kaya ni la. Baba. Ba kugola bakadde baffe. Fetwe dizi. Ebintu bya kitaffe. Naye ate mu nsonge bwe tugenze bwe twawamba ebintu ebyo tetubifunidde ku mirembe kati ensonga ekuyisizza olunaku olwaleero tusobola okubigonjoola tubimalirize. Musa, obuzibu ki bwolina? Uyo mwaluza nenkoko enkoko zikaba mu si mumbadde musula muno musula muno ne mulaba ne TV sewo entebe mwazifuula nezammwe sewo mulabiramu ne TV sewo kati mwawamba enju ya taata mmwe mubadde muyingizamu abakazi oli yasulamu ayingizamu abakazi era badde aleeta oleeta otya mu nju ya taata noleetamu abakazi amazima Musa asim kabi wangu ne kati Musa so yogera buzibu ki sewe songe bade sinje ngukuyisa kunsongi yali okoke ma so nene entebe ya lugalamizo mwaji wa ambasebo ani abadde ajitula ko mukulu wange ya muzima nemo mwawo na muzima guli kukuba oluyigo ngo oli muntebe yago wewuwa ajamazima kakambe ndi wachitibwe ensonga ebadde okumpisiza sebo emabega koko twalina okwenkaya naono wajja okukoona netukaana netukwatira amajambiya Otwagala okutema, otwagala okutema ne bazadde baffe tubagobe waka. Naye ensonga ekuyisizza olwaleero, mbadde njagala tugonjoola ensonga zino. Munnaye okuva lwe twayawukana wano, tetweddize waka wano. Tetugabana ebintu ebimu ne tutunda, era n'esigalawo. Naye ntambudde, kubanze ndi mwana muto oli yansinga obukulu. Kale n'ekirala nagenderanga ku kya mukulu wange. Olw'okuba ye yalina. Gwe wasinga okaayana se osagala owoze nti nno gwe wagwawoza, gwe wagundi ki, gwe wasinga okaayana. Mama munaalaba nze omuzibu wano, munaalako. Mulindeko. Kati ejambi yange. Sango lina se wano emeta ejambi. Kati nja kutema omuntu. Nze nasinga okaayana. Naye kyava ku migundi ya mukulu wange yanteekamu ekyo. Naye nange era nali sikikola ki. Sikyendiko. Naye omanyi omukulu oli ye mukulu ate ye musika. Bw'anaabitunda n'atampa nange neviramu awo nga ekyo twali tukoze maama amaba. Naye kakati naye gwe ng'omuntu yali yasomyeko n'ofuna ku diguli gwali tosobola kubeera n'obwongo obubwo n'ogamba kino kyenkola kikyamu mulungi. Nange nali njagala byanfuna. Nga byongoba naye ntambudde ngenzi wawa ngenzi nsegaanyi nsenkubi buli kimu kyonna sente twatunda sente nezikoleza nazo sente zaafa sirina kyenfunyeemu saalwaleero mbonaabona naye ensonga ebadde ekumpisizza tube ne bazadde baffe luno yadde oli nabeegaana tusibako wa kika kyaffe weddiraki ggwe weddiraki oli wa kika kyange siiwalira eri naawe Mama, Nzizayo, nyabo.
Desire, young desire, you are the one of the world. No, Mama, Mama,
Mama, mama, let's go. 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 Mama, Mama, kwa maka wegaje twaga tunda anti twaga tunda sabo tusanyo mama kakati obatali obatali ngiza bakazi mundi akitao omukazi omukazi mama wabana bana bonalinga je nemureta wana na ye nange ndatuka kasera nanta kutira ngasina ngiri ya maji ngiza kwa saga mama ndio mwaga mama wala tunda ndi kutani kwa business business kama jikozi sabo ndo business tanga na mama wangu I'm not sure if you're a good person. Nisaba kumuse niwa ila njala tukotuto mkago nalwa kandila njila baso niwe mama wenda njini kuzala vana bako igana yuwa kufume vigambo vinchi oyo gira ochi mama nisaba kuto niwa mama Mama, the sad, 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 Wanu wanawa chaguo wata tu tunda ngao. Nebe mbili kituwa nito kola. Kusana za tuwa tunde ili tuna jitata kunyemu. Wano sente zisenga gwenarina zua nga ya genda kola business. Nebe wa. Nza wakati zile mpasa wewa genda. Bwetia kola tikita ambula. Katinowe. Mfunye vizibu ukupa ito ya ukana. Mfunye vizibu mfunye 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 Ujao kama siri tangu hivi ni kusema ni na kujenga mama mna vya dina kusovia ni bonda la ni dina kwa gana siri na kufanya mama mna la na kwa I'm not going to be able to do it. Abantu batogerera bubi abantu n'ujya kumugenda n'akutumira bubi bamuzina ko n'ubwo yoya ni abantu bakoze mutuka mutu soko yo kusara sore ntawe mwazi gura mu bitambara zilinga za mu I don't know.
Buli mwafu niko chafunyiwa mama. Katika mbuze, hivi wandi kwa mwari mwa wamba mwazi kwa miezo? Hivi wandi kwa vya mwambi lina. Hivi wandi kwa mwini? Hivi wandi kwa mwini. Mama kwa chicho otesa. Njaga nanyo ule vigambe viva mungulu wa songa bana vana vavogu wa zala. Vana vangu zemba zala na ema mabana vana vafoki lechungi hindi unambe mumbaka. Kusa yobu kubigambe. Bawa kufumabaga mba gotoli wa chikacha avu. Ye. Mbangu. Mbanga mba chikacha wano ye yali yonye. Mbanga mba chikacha wano ye yali yonye. Agende wawe. Nangu mbende wafi. Lese yo. Baka jabando ne. Nyinga bando na. Sima ye. Nalimani wali yonye. Go wali wa wangu kwira ho. Nani nali nagende. Na bana baba fako. Tata amujali magombe, mulowoza musanyu fuku labanga bakazi be. Be yaleka nga batere nkebe. Be yakoleera mulowoza musanyu fuku banga mubayisa bwenti. Mwachi mwagala nye vitu ya bazadde bammwe, mwachi temwe kolelela. Mwachi mwagala nye vitu ya bazadde wawale kebe. Omuchalo nubo manga mumanyitimo ainako kuno mugabo gwe. Mumulekero mugabo gwe. Mugabo chi? Mugabo chi. Gwa ainako. Chogamba binobi mwa mikona na chitamwe. Chitamwe. Oba ya kola. Oba ya kola. Ne chitamwe. Obati ya kola. Tata ya kola angane bakazibe. Ngara ganta ainako mwela kola ya bana be. Ewa nusela. Abo tebakina wawe. Gwe lama toina wa mazimba ganyama kama. Chao chitimu angare yesu inkadi. Dinda ko. Toina wa mkazi kwe. Nita bajari, nipata sanyo, nita bajari, nipata sanyo. Mwamba mwagoba ganyo mtu, mtu mwafude na aleko mtu mchitu, na mtu ya mwagoba ganyo, mwamba mwurira mutia mwuri. Wachite mweko lera, mwuri mwavubu kawa tu, wachite mwagala kuna. Kwa hivyo inakami ndi, tuwa hivyo inakula mdiyozo. Nga kutuni nasi tuwala ndi, nga nembe ya tindawa kutunyika. Nga tuwa kuli ulonji, amani tu ino, kinyama tu ino, kichimu, nika tiyokutu vuno. Nga kutula ba. Sio kuri mumbera mumba mau sasa uliyo tangu mtu nuli do dovo kama mpuye nchi ya amani mpuye ukundoro kwa amani mama ulokubali na mimi vigambo vinene hiyo Mr. Yisobola kudda Mr. ya kaka sema gombe wanatari chigera kole bwa sasa kujogenda kwa chakali ya wano mutambule mtu vi mutambule mugende wa mwe muine wa mwe ya mutambule mugende kitabu gwe kitabu ya yagala kole nawo byange ewe nyumba jola banjagala njagala nkuze njagala nakuwasa sabu nkukakasa tojja kuata ku nyumba yono mwe wacha ayo kachi wano lengera bizi mama rubuga ndalinja gale byimfuna era abadde nsa na yimba byesa tonyere ko bato muto wangu oyo muto kwa na muka na kusiru omwana ngale wintandi kila shida wao sina muzadde na sina kanyamba ko ndiona muganda wangu kumpi na be chali katema ndipi omufu kubinda na gamba tumina familia yangu ni nengi linye ya kitase ya hapa yazikira Jensa ba Kisawa mama wangu ni nani mama sabu msungu ni nani msungu ni nani mwenye kuni mtu mwenye mwenda kwa hivyo wana ni sawa yungu wa lindu chiche ndiko wana kwa hivyo mchari mtu sawa wei fana na mchambu tenzo zeliyo na sina wei jibigendo mwenye na mkore ya kisawa kumso ni kwa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kutule wa mwenye kwa mwenye kwa mwenye kisawa msungu ni nani Mama, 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 M
Bovera nazo kakati nze baba badde ntesa bwe. Nebe nebe ndiyo nne mbuzi yonna. Sabi tikola nina we nabite. Wena kama wangu. Mbadde ntesa ne muganda wangu. Mpuli basse. Mbadde ntesa. Byonna byonna byonna. Biwandiko ndagano buli kimu kyonna nyumba tambule kizeewo. Tugizirwa mama wa Felipe yabo. Babeliwo Va a ver, No, Banabana bamu mwepete tuli tetine che tusobola kuogerawo. Kirana bana. Nsemanga kazala. Ndiyabda kono. Kwenza ya mama kiyanze nje. Nanye. Wo bale kunji byamu. Mama mbonye bonye, mama mbonye bonye kubikoli no byo, mbonye bonye. Mbonye bonye, mbonye ni decimala. Mwoja kutama mtu vire. Wewe wange, unalewa shukrani kwa kuelekede. Wama kwa jangu. Mama ni kakula zake kusungu mbani kiawe. Kwa kizara. Mama tunge na kukukaga tu kwa sheringo. Kuleka. Bawo ya kuleka. Mbabati mkoma uwe. Mbabanzi ngeke wani. Ndini nyumba ya kubatu wani. Elaka wakaga nchi yegali nyongu yende na gani za mbunga zina. Baletaka chiko na batu wani uo. Mateke kwa mkono utuwane utuwade mama. Kwa bobe wakendo kunga vila kwa katibeba nani? Sina chakwa. Anjwa, sina ujiza. Ina kutambu lanzi wanomveo. Mama gana makaka kwa. Mama. Kumauma kambo. Nzee abadina uvunanyi zibo wano. Nzee mbonye mwenye chimara. Nzee mkulu. Nzee abadina uvunanyi zibo wano. Na ima. Mama kago. Sina nzee. Ina kutambu lanzi. Mama kagano. Nzee nani nazimba maka. ¿Qué es lo que se llama? ¿Qué es lo que se llama? Mwete mtefo kuda, nga mungu ngani zee chia luchema ni mmuleta. Ni mweto na gana ya uli la, na abe chitundu. Kupaze ni nasawa swalu, nafuke choo kunyumia kwa kuchialu. Nafuko umulogo, nila ninaloga chitamwe, chitamwe ninamuta.
Kati n'olwekyo bakunganya ekyalo. Mukunganya ekyalo mulete chairman. Mama kankubye chairman esimu. Ate chairman tasobola kujja kati mwe mukunganya ekyalo. Mukunganya ekyalo. Munaba mumalirizo okola buli kimu. Tuli komawo muli tuyita. Tuli teso olunaku olulala. Ne tukomawo ne tugonjola ensonga mama nga. Kati mama mubanga lino kanjala twese. Mubanga lino libagenda okubanga bakunganya ekyalo. Mama ogera kujira obeera wa. Njia kubela uje mbali, uwa chema. Ii, uwa chema matuko mato mbako. Chema ni tumuita ngoli uwo. Nga ujiroti. Mama, mama. Na kwa kunizo kima wadawa na ndoza sika. Kabili. Mande na mingwana. Because bwe nkulaba omutima gukuluma nga gwe kabazaala. Era gukuluma nga gwe kabazaala. Tubeera ko, tubeere wo, tugira tubeera wano. Tugira tubeera wano mu nyumba. So, kubanga kati yeye nyumba eyiye. Ono abadde abasizaamu. Bwe banaamuzimbi, nga bw'abagamidde omuzimbi, ng'agenda mu yiye, n'agira tubeere tubeera wano. Kuba luli namuyita, n'agaana. Katambuze mukwano. Yo. Mama. Osobola okujja n'ova eri n'odda eno gy'obadde obeera oba oyagala sooka bano bamale okwetonda bamale kunneetondera maama lwaki tasoose n'okomawo okuwana n'ogira ng'ogenye maama waafe lwaki tomujja nemugira nembeera mumaka gammwe kali agamu bawamu okusinga okubeera eriku kumawabwentyo taata njagala ensi yonna bwebeeku kyabaana beetonze Yeah, man, why? Tugala tutweshe bintu bino bigwe. Chama ina abati tazze. Tusobola okukyemali yanga. Fe tusazeewo. Chama ni wabati azati. Chama naye ina okumanya ekibadde kukyalo. Nze nange ngamba. Anzi kadate kadate mama agamba kukunganya chama. Kale tuite chama. Nze nzikiriza naka kwa kulizo kwa mama. Tuite chama. Niki tujireke. Tusoke tuite chama. Tuite n'abamu ku kyalo abantu abaliwo. Mwe wakunganyi kwa kubona abona. Ebe kyebo ko ayito ko kusasula mutango. Ali mama ze tukiriza. Tusoke tuwa en meeting tusoke tujireke. Mama tukiriza nuzo. Meeting ne tusoke tujireke. Bano baddeyo. Bayita bakubayita meeting ndala. Bayita chairman owe kyalo. Bayita abantu abo kyalo. Ba neighbors nizo kutamala ayita kyalama. Ne mureka ba neighbors abamanya ko kusonga zino. Gwazo kati wonayo no ndi atambulira. Naye atambulira mukutya. Bwana agenda ng'okulima ajja mugambanga olinye abaana bagenda kutta abantu abamu tebajja kumanya nomwakanyiza kituufu ekyo kituufu okyogera n'ebigambo bijja sigala nga bingi abantu tebajja kumanya nomwakola ki mwakanya kadaisi muyitako abantu abatonotono ne bamanya ti nomukoze ki mukanyiza ne maama ono ne mukola n'obuwandiike maama oli n'abeera n'obuwandiike obukakasa nti nno nze wano weekoma wano wenina okulima wano kino na kino ono takiyimbiriranga because kati mmwe muli basatu siganye nno ne maama oli mwamutulugunyanga naye ate yabazaala yajja bawoliriza ajja mudda mujja kudda abafumbire mu ye ono asigale mu nju ye yekka tajja kumanyanga kyemuteesa mmwe abasatu wamutegedde because oliyo ali omu siganye ng'oli alikusaidye naye ajja tuuka n'ekiseera yeeraliikiraga nti oba atera tera nga banneefuulira tukitegedde baganda bange ndooza tukomekereza ku ekyo maama wetukomekerezaawo ekiina ekirala kyetuwongerako bakunganye ekyalo naye ng'obudde ffe tetulina because mulaba n'enkuba obudde bukyuse kati obudde bulungi obutuuza mu fata tuyinza tetusobola gumiikiriza kwe tujja kudda olulala amasimu gajja banaabakubira ate sinze era bo era bo balina otukubira sigwe sinze tukitegeze
Mama, te mama. Kwa hivyo nawa mazo kwe Tereza, mama gamba. Gati kwa hachia mani, hachia mani, hachuka kwa. Eka mama mkulima saa, zilo. Zoro la kujira ngoli mila kwa mchitundu cho. Kwa hivyo chetaka, nova. Wana hivyo cho, ya gara miso kebi kwa. Vimala kubwa. Tadja na ujira mwa mila. Program zula amazima wote tuke na suka program wabade katujiso mwumpi because tewalite tusawula kuongerako wabade mwumpi nyonga wabujira wao tetu ina chetugenda kuongerako because katuoli mwoli atuwadaka kwa kulizuki atene hebi ya itamu tusawula mwone nga so katulindela no wabubu kabe kungani bagende hebi uchi ya mani wakunganya chalo mama angabu atadewa kwa kwa kulizo tenu tujia kuda era tujia batu usako hebi ya kuwa video mdina mtasa kwa ladeli ya aliku kamera era na wabade uma wakakande but to mwakatane wa Mama,
Mbare mo, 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 mbare mo,